ejjana Allah yajeetoolooza bilmakaarihi n'ebintu ebikaluba n'ebintu ebizibu. Ejjana Allah yajeetoolooza ebintu ebizibu. Allah beyogera ku sala yagamba tu innaha lakabiratun illa ala alkhashi'ina. Jana nzibu banya ekisala nzibu sinyangu. Bwolabanga ffenna bwe tutudde mu muzikiti muno tetweyibaala kubeera nga eswala zaffe tezituuse, naye nga ate tusadde bangi. Musiraamu yajja awali omubaka sallallahu alaihi wasallam fasalla salaatahu, n'asaala eswala ye. Bwe yagimaliriza najja awali omubaka n'amugamba nti assalaamu alaika ya rasulallah. Mbaka n'amugamba nti wa alaika assalaamu aidi sala fa innaka lam tusalli, damu osaale tonnasaala. Sahaba n'addamu essala ye ey'okubiri, najja awali omubaka n'amugamba assalaamu alaika ya rasulallah, namugamba nti wa alaika assalaam aidi sala fa innaka lam tusalli. Musajja wattu n'addamu n'asaala kubanga ekiragiro kivudde wa mukama we. Bw'amaliriza okusaala era n'akomawo namugamba assalaamu alaika ya rasulallah, namugamba nti wa alaika assalaam aidi sala fa innaka lam tusalli, namugamba nti ya rasulallah sirinayo swala nnungi esinga eyo. Ahidni, muriwaya egamba nti allimni, njigirize ya rasulallah. Nambuuza nti kam sallaita, osaalidde ebbanga lyenkanawa? N'amulaza engalo nnya, namugamba nti arubain, ana. Baulama batwalaana nga gabuna ana emyaka, ana emyezi. Olwekyokka nti ate omubaka yali temala mbwa nabbi myaka ana, kati ate yamugambye ana gaki? Esswala teyatandikira ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabula esswala erimu nasso enteeketeeke eyina amannya ageetongodde, eyina erakaa ezeetongodde, yatandikira ku Muhammad. Ne Musa yasaala, Isa bwe yali alangirira yagamba nti inni abidullah atani alkitaba wajaalani nabiya wajaalani mubaraka ainama kunt wa awsani bisala, angambye nsaale. Bannabbi bonna abaasooka baasaala, Allah bwe yamalayo obwannabbi n'ateekateeka esswala enkomeke, namugamba nti abantu ba umma yo bajja kusaalanga esswala ttaano. Naye olubereberye omuntu bwe yafunanga obuzibu ng'adda wazze ng'asaala eraka ammeka? Biri.
zebasala nga webuza ti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Jibril wa musanga wa mumpuku agenze kolachi kusinza gobali batannalali kakomateka yali asinza chi ngagoberera jjajja wa Abdul Muttalib tegeregana ngagoberera jjajjawe Abdul Muttalib atenga ye mwana muki muto nejjajjawe yagendanga naye mukusalo kati agenda okukula mwavu buse natambulira ku mbeera jjajjawe gye yamulekera nawangala bwati okutuusa Allah lwamuleetera essala era Allah ye yazimulagirira bwe zisaalibwa bwe yakomawo ku makya teyasaala yadda kiro nga n'essubuhi tennakolaki tennatuuka essala ya subuhi bwe yatuuka teyagisaala kubanga tamanyi swala gyagenda kukolaki tamanyi biseera byayo tamanyi linnya lyayo tamanyi bwesaalwa ekiseera ekya dhuhuri bwe kyatuuka Allah asindika Jibril ajja musaaza eswala ya dhuhuri ekyovula nti baulama basinga obugibalaga teswala eyasooka esooka swalati dhuhuri أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل وقرآن الفجر إن الفجر كان مش إن قرآن الفجر كان مشهودا إذا جي يسيم يا يوم مسمسا كتشين دي سيدي من تيرو كانت باقامان تيانا يلي تشالي كتوف kubanga mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam siye yatandikirwako eswala namugamba nti osajja emyaka emeka nti 40 kyava mugamba tilawumutta tulanyakugambuka tilawumutta ala mithili hadha singa Allah geredde nofiira ku swala efaanana ngeyo gyondaze mutta ala ghayri millati muhammadin wandifudde toli musilamu tasadde nabitamulabye nga asaala naye mbwe tisinga ofiiridde ku swala yeeyo gyondaze mutta ala ghayri millati muhammadin wandifudde toli musilamu kati nabbi natandika omuyigiriza omuntu bwateekeddwa okukola ki okusaala tunuulira hadisi yomubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam etubuulirwa maama waffe Aisha radiyallahu anha yagamba nti omubaka yagamba nti insallati lmaraatu omukyala singa asaalira abakyala kino mukiwulire ensalati lmaraatu omukyala singa asaalira fi thawbin mulugoye shifaafin olutangaala fasalaatuha batilatun eswala ye banfu kaddemwa ensalati lmaraatu omukyala singa asaalira fi thawbin mulugweye shifaafu olutangaavu olw'oluwewere fasalaatuha eswala y'omukyala oyo batilatun ebanfu era tebitegerekese kyovuulaba omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
yalaga nti alaga basaba nti mulage maseyo eriyaba sajja bemujjo kusanga nga yarkabuna almayathir bavuge moto keze bey yarkabuna almayathir mukisera kyabe bali bebagala enfalasi enjeru bebagala engamiya emyufu yagamba tuwayanze lonaho ebyebagalo byabwe ebyo nga bibaleeta ne bibassa ala abwabi masaji ku miryango gyaki gy'omuzikiti tutegeregana nisauhu nga bakyala baabwe kasiyaton bakakanyavu nnyo ku mateeka ga Allah ariyaton bayita bwerere mumiraton bambala engoye entangaavu ezolesa ebiri munda waabwe ng'olugoye bwalwambala lwolesa olugoye lwasoose munda ruusihinna ng'emitwe gyabwe ka asinematil buktil giringa bw'olaba amabango g'eŋŋamiya al ijafu enkofu laga nti alainuhunna bwe musanga ng'omukyala yenna ng'ayambadde akagoye ak'oluwewere nabbi yagamba nti alainuhunna mumukolimiranga fainnahunna malunat olwokuba ng'omukyala oyo mukolimire aliko ekikolimo kyani lanatallah walmalaika wannasi ajmain kati mwe abantu ne bwe mujjako ne mugaana ya Allah yamukolimira amukolimidde lwaki kwambala lugoye lutangaavu olw'oluwewere kitegerekebwenjogera nazza ku bakyala baffe olwaleero abafaanana hadisi eyo bangi aisha nayongera ti labudda lilmarati omukyala ateekwa buteekwa shafii bwe yaleeta hadisi eyo yagamba nti wajibon labudda maanatuhu nti wajibon lilmarati eri omukyala yenna antusalliya okusaalira fi thalathati athiwabi mungweye mmeka satu yakati olugoye olusooka alkhimaru bwe bukaaya bwe tuteeka abakyala baffe bassa ku mitwe bwamina alkhimaru nakati olugoye olwokubiri alkamis kamisi ke kakanzu akagoye k'omukyala konna kayambala ak'oluwewere buno bwe muyite shariya buno abakyala olwaleero bwe mugunjukidde okutunga mu jilbabu obuswesinga obwonna haramu buli bwe lwa mukyala kaba akagadde akambala munda lagat thumma tutakadhu jilbabaha oluvannyuma n'akwata jilbabu ye n'agissa ku ngoye ezo mmeka biri bwabasiza ayambadde ali bweru wa sala ne bwomulabanga nga mukaseeka takwewuunyisa aa shariya ya jilbabu allah gyeyalaalika aba ali bweru waayo yagiteekako omubaka saa sallama obukwakkulizo munaana bwe butatuuka kuyaaba bweru waayo kigambe tuyinza okukeera enkya ne tusaala ngaeswala gye tusaala teriyo bakyala baffe basaala ebigere biri bweru ebigere bwereere
nebaba sala babiri kabweru naimirira musale emyaka asatu nga bwatyo bwasala nebamuzinga nga bwatyo yeswala gyalina tegeregana katukeera oyo akeera kukolerera jjana alina kyakolerera kole akeera nakolerera omuliro kadhalika ekyokubiri tukeera kukolerera ki jjana byombi birina bannyini byo usoma hadisi eri mu Bukhari nabbi yagamba sala sallama nti akobalati dunya mudibira ensi etambula edda mabega wa akobalati lakhira mudibira ate ensi akira ekugoba eva mu maaso go lagani wa kullu wahidin minhuma banuhu buli kimu ku ebyo ebibiri kirina abantu baakyo kirina abaana baakyo nagan fakunu min abinai lakhira abanga abasiraamu mbalamira mubeere mu baana b'enkomerero wala takunu min abinai dunya tembeeranga mu baana b'ensi fa inna alyawma amalun olwaleero tukola bila hisaabu emirimu gyaffe tegitunulwamu wagada hisaabu bila amali ate nkya kulaba mirimu tetusasulwa bwe tugenda okusasulwa nkya kusasulwa terikukola ki nti amakulu ntojja kutereereza swala yo ku akhira tutegeregana kasa kikulema wano mu nsi kigaanyi kigaanyi genda mulimu nolwekyo buli lwetukeera okukola tukolerera ebintu bibiri allah yagamba nti inna alladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina muntu azanyira mu mateeka gange talowooza nti anneekweseeko simulaba abuuza ti afaman yulqa fi nnar khair mulaba mutya gwennaayo kyomuliro ye mulungi amman yaati amina yauma alqiyama oba anajja ku lunaku lw'enkomerero ng'awonyezeddwa omuliro awonyezebwa omuliro aweereddwa ejjana ye mulungi olaba ebibiri allah byatuwa tana kyakusanaga ti imalu ma shitum buli musiraamu akolenga bw'alaba statement yo mukitunuleri ku nkomero ya aya eyo ti imalu ma shitum buli omukolanga bw'oyagala takufaako allah naye akulinza akaseera akasembayo bw'anaakuteeka mu muliro lyessanyu lyo oba bw'anaakuwonya omuliro lyessanyu lyo kale kolanga bw'olabye ani atuta bw'atyo ye allah ate nga atumanyi kyova olaba abakyala abo ebambala jilbab buli omu ayina ennyambala ye so nga eteekwa kuba sufeegi eyagitulaalikako ye atulaalika ekitendo kimu bw'ogijjawo n'oleeta ekiki ebyo bibyo omusajja ayambala olugweye omusiraamu nga luli yunifoomu ebitendo byalo byoba otuukiriza tewali gwe bakyusiza bwe tutuuka ku bitendo ebyo alhamdulillah owonye bwe lugaana linda okulamula kwa allah nolwekyo afaman yulqa fi nnaari khair nolwekyo tukolerera ebintu bibiri amazambi ge tukola gatuyingiza omuliro mu miteeko ebiri waliwo amazambi ge tukola nga allah yagassaako ekikolimo ng'okola ezambi nga allah yassaako ekikolimo n'obawo amazambi ge tukola ng'akoze ezambi eryo allah yamuharamisaako ejjana tyoyo ejjana haramu ku ye tegeregana okugamba nti ejjana haramu ku gwe
nokole chikolwanga chirike chikolimo Allah gatwa man yal'anillahu mutiyenna Allah gwaba kolimide tagenda kufuna muonya muliro sogeriyo Allah babantu byaleka bakoza amazambi nenga bali na chance esonyibwa ewolerezebwa nebakibwa muliro eryezambi lyokola nga bwofa tolyenenyeza bote bwogenzi tutegeregana mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yagamati la'anna Allahu alwasila walmustawsila la'anna Allahu ani yakolima Allah yakolimira omukyala yenna ayunga kumvirize la'anna Allahu alwasila walmustawsila Allah yakolimira omukyala yenna ayunga kumvirize noyo akola omulimu ogoziyunga ujja kungamba nyunze kumukufa nakyo kirungi naye yagamba sallallahu alayhi wasallama timan aana sahiba batilin mutu oyamba omwononefu ku bwononefu bwe oba omaze okufuluma mu buvunaanyizibwa bwa Allah bakyala baffe tebayunga bino byonna byetuleeta ti Allah yagaana kuyunga nviiri bw'oyunga ebiwuzi tovunaanwa kituufu oyinza okugaa nti tovunaanwa naye buwuzi ekigendererwa mu kuyunga kiki lwaki Allah yagaana okuyunga kulimba na kubuzaabuza alengera alowooze nti oyinaki oyina enviiri naye nga tolina bwalengera nga ziyise eno oli alowooza alowooza oyina enviiri nga byoya byandiga byoya byambwa byoya byaki byotaddeko n'olowooleza akulengera nti oyinaki nga teziriiko omukyala ajjewa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama namugati ya rasulallah omwana wange ngenda mufumbiza naye omutwe gwe tamaarat enviiri zonna zagiraki zakutukamu yafuna obulwadde enviiri ne zimuggwa mu mutwe niya rasulallah bwe namusindika bwe nti eribba tajja kulabika bulungi ya rasulallah afa asula anha myungeko enviiri kumviirize nabbi yali amwanukula statement giyemuwa nyangu yamugamba ti la'anna Allahu alwasilatu walmustawsila teyamugamba toyunga kolanga ti la'anna Allahu alwasilatu walmustawsila kikolwa kibi ekyokuyunga ku nviirizo Khadija oba okubanga gwe mulimu gwe wasomerera abaana bamamu batutte basome enviiri zambi bi oba okuzirongoosa omukafiiri zambi bi omuyambye ku bwononefu bwe agenda ayimirizewo obwononefu bwe era jjalagane nviiri nga lulunyi tajja kigundi anti yankolako naleeta n'omulala naleeta n'omulala n'obasindika bagenda ababendako nga basanyufu naye nga ani abaterezezza enta Khadija enti Khadija ntali gwokoze ekyo kati la'anna Allahu alwasilatu walmustawsila Allah yakolimira omukyala yenna mpaka tugamba kulongoosa nviirizo sikuyungako bitagendako atugamba kulongoosa nviirizo bwe ziba zootaddemu ebigimusa ne zirongooka fabiha wa ni'ma tovuna naye tagamba kuyunga ekikolwa ekifaanana bwe kityo
kikolwa ekiyingizisa omuntu omuliro. Allah subhanahu wa ta'ala omuddu afaanana bwatyo yamukolimirira al-musawwir, muntu akuba ebifaananyi al-musawwir. Muhammad ayina ebifaananyi byo mu nyumba. La'anallahu al-musawwir, Allah yakolimira ow'ekifaananyi. Leeta olugezigezi nga nti ate yagaana bifaananyi bibajje biki, byonna babiwulira birungi, nga tuddayo ku mbaka lya Rasulullah. Wagaana bifaananyi bibajje ng'atuwa ansa nti ye oba nedda. Kiki ekimulaga nti yagaana bibajje byokka, wabula yagaana buli ki? Kwe kumuwa ejjuba, omusajja agimuleetedde n'agimuwa nga talina musajja wattu. Bwe yagimuwa n'ayambala asaaliremu, asaalizeemu Abasiraamu. Allah n'alagira Jibuliru, ngenda omugambe ejjuba yagire ki? Yali ataddemu ssanamu lya kibajje? Yali ataddeko ssanamu lye yali ayambalidde mu jjuba ye? Kifaananyi kya kinyonyi kyali muki? Jibuliru n'ajja ng'ekimulese, mugamba nti yambulamu. Bwe mwabijja ku bipande mukola taharifu oba tahayyur, mubisa mu ssimu. Olunyiga essimu ng'ereeta ekifaananyi kya mukazi wo, olunyiga essimu ng'ereeta ekifaananyi ky'omwana wo, olulaga kyokoze kya bbeeyi, olunyiga essimu ng'ereeta ekifaananyi kya sseeka. Kyekyo kiki? Gw'oba okiraba okiyita ki? Kullu musawwirin. Teyagamba nti ekifaananyi ekya fotografiya ky'omukikozese. Allah subhanahu wataala gani, wayafaluuna ma la ta'lamuuna. Abantu bajja kukola, Muhammad, abantu maaso eyo gye balaga bajja kukola ebintu bingi gwe by'otolabye. Bakalabako ku ssimu eyo, yalaba nnyonyi, oba yalaba bbaasi mw'otambulira. Nemugeti abantu bajja kukola ebintu bingi. Sheikh Nasruddin yaleeta aya eyo ng'agyesembesa ku bantu abagamba nti olwaleero okusala ku swala kikalubo. Tikubanga omuntu atambula n'ava wano genda e Masaka essaawa ssatu, omuntu ava wano n'agenda e Jindi essaawa ssatu, naye nga mailo z'atambudde ki? Amateeka ga Allah gayingira mu buli kaseera, mu buli mulembe, mu buli kiseera. Tegaawulawo kiseera kitali kirala. Bw'aba agambye nti yagamba lugendo n'alukomeka n'aluwa ebbanga lyalwo, oba otambulidde mu nnyonyi, oba otambulidde ku tractor, oba ovuze kagaali, oba otambuzza bigere, Allah yateeka lugendo okujja ng'oga ti Qur'ani ogenda giteekulula. Ti zino aya zaavaawo ng'otulaga ezaazijjawo n'ani yazijjawo. Neyagaana kifaananyi. Ekyokulabirako ekyangu, ye sahaba gwe bayita Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Omusajja eyajja waali namugati ya ibn Mas'ud, ana rajulun khattat, nze ni musajja yasoma arts, nkuba bifaananyi, kuba bifaananyi bya buli kintu. Namugati nti adimu ilayya, sembera wa omusiraamu n'ava emabega n'atuukawo. Namugati nti adinu ilayya, yongera osembera wa neyeseetula n'atuuka. Namugati nti adinu ilayya, n'atuuka wali Abdullah ibn Mas'ud, n'akoonaganya amaviiviige n'aga Abdullah ibn Mas'ud, n'amukwata ku bibegabega bw'ati. Nagati bw'ati bwe yakola nga nsomesa kino ti la'anallahu almusawwir kullu. Namugati in kunta la budda fa'ila, kale bw'oba tolina kyakkola gwe mulimu gwe wasoma, fasna ashajara, genda okuba ekifaananyi ky'omuti. Awil bait, oba ennyumba, awulaaruhafi, oba okuba ekifaananyi ky'ekintu ekitalina mwoyo. Naye kullu musawwirin, teyagamba nti mubikube mubiteeke mwalubaamu muteeke mu biyumba byammwe, aa, yagana kullu musawwirin ekijja illa matturiltum alayhi, okujjako ekyemukubizza ng'embeera yeebawaliriza mu kikube.
ngabe tuina ebifana ya president munyu maduka siramu teyandi badde nacho letu chiteka mulu wabuchi butono na mario butaiti butatu ala mario butagana kola tetuandi bade na chifana ncha passport na yaba zungu bachu sensi tebajia kuteke ereno yoba siyo teko kuteka muji na aiti wabito eyo illa maturilto ochikola lwako nyigirizibwa kubato ina chakola chakola oteko kubana cho ama bine vya mwebye cheo nonero tinjagala passport kankwisofa na iwa passport makumi ya tano tekao mwemba njaga nino kweta vukubonto lako mutozi ogude muzambi jakechi kumala jakechi kumala ezambi elio liingi sanyini lio omulilo ngali kechi kolimo cha Allah subhanahu wa ta'ala kankweye chimu mkweye neku Allah biyagana toja kuingira mulilo manya jana esifana chechi nizomu langa chiri kechi kolimo chiri kufe nabana bafe yagamba sallallahu alayhi wa sallam kwa kubela ngomu mani takada ala au aladhina yatakiduna abantu abafura kubura ambiyaihim intana zaba nabbi babwe naba gobele zibabwe masajida bazifure mizikiti laana allahu Allah yakoli mira omu Allahumma la tajumbaka Muhammad sallam ina idwaji ya sabang lakati Allahumma la tajal kabri aida awathanan yu'bad ay Allah kusalu mafurantana yange chirambulwa awajifure sanamu erisinzibwa lwaki tilana Allahu qawman Allah yakoli mira abantu barua alladhina takadhu qubura anbiya'ihim abafule nyumba za ntana za banabbi babwe ebisinzibwa nomuddu yenna ateeka ku ntana seminti eyeri mu amazambi aga okolimizisa kitaawo nawe nofune ekikolimo يقام صلى الله عليه وسلم تلعن الله المخفي والمختفي ألا يقول ميرا كويكا نقوبا كويكا بتاك السير تألا يقول ميرا كويكا يمخفي يقوالنا سنتي ولابا زكومينيا noteka kuntana ya nyoko ya mukazuo ya tatao nomteka kosemiti kubango laga wankizo walu muktafi Allah nakoli milano yoguo kwese olabo bugaga bufunsiza chitawe zambie dene Allah mutadike chikolimo haizo kubana yebo yaliava munsi teyagamba bana ntemuteka anga kochi kati mbone bawalaze mpaka ne bawalaze mpaka ne yekwa atadde ku ntana ya mukazi wo seminti oli mukolimire naffe betubuzani yazimbe ntana eno ti Muhammad nti Allah museke chikolimo oba mkati la'natullahi alayki chikolimo cha Allah chiri kugwe kubanga Allah yatukirizo mukolimirirako bwakoli magwakoli mide na fetu jirachi tumukoli mida bogano mukoli mido malabisera kubanga singo buhinza na chitibwa ya jizechi kati obutakoli mabo no koli mako malabisera ya Allah mazoku sako eteka kankuweyo mu obudde bangambe bugenzi nchiona obudde buweddeyo na ye mubintu Allah lyatuwa ebitu yingizisa omuliro bwe bushiriku obushiriku
bubi nnyo. Innahu man yushiriki billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Muntu ava munsi nga agasse ku Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ejjana ku ye haram, wa ma'awahu an-nar, obudde bwe muliro, wa ma lidh-dhalimina min ansar. Omushiriku yenna tagenda kufuna amujja mu muliro. Bitegere kusebyo kasoga takwani ku Allah. Inna ruqa wa tiwala shirikun. Tiwala bye bintu abakyala bye mukozesa muloge babba mwe baba agale omulagala lagala gwe mukomboza ogubasulidde abaana bammwe ddalu oba mushiriko omukafiri ow'ekikolo wanga alootyo. Nenabbi agambye nti inna tiwala waruka shirikun. Katukwegenda n'obushiriku bwe mu maaso naye ng'abantu muyina amasaba abamu mummwe tutegeregana muyina shiriku ttaa shiriki yokugondera ekitonde nga kyokola kya kumenya mateeka gaani ga Allah. Obwo buba bushiriku. Mwabeeyita abaganda ennyo, abeeyita abaganda era mujja kunawo nga muyomba. Allah bw'ataasa omuganda anaatuuke wa Allah n'afuna ejjana n'aba amuyambye ennyo, kubanga tulina essabo lyaffe kwe kubeera nga tusamirira abakulu b'ebika baharamisa naffe ne tukkiriza nti haram ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaba. Mufuula bakabona bammwe mwabalimu olwabidya mufuula baseeka bammwe bakatonda ne muleka Allah yabatonda. Baharamisa nammwe ne muharamisa, bahalalisa nammwe ne muhalalisa. Sahaba ekyavaabuuza omugambo gati ya rasula lasna nabuduhu, tubadde tetubasinza nga yakyalowooza tikyategeera mu kubasinza kuvuuna mu maaso gaabwe. Nabamugamba ti alaisu yuharrimuna ma ahalla Allahu fatuharrimuna, tebafuula haramu Allah byeyafuula halaali nammwe ne mugamba nti haramu. Namugambagati fatilka ibadatuhum, abo nno be bakatonda bammwe. Abo bakatonda bo ayinza okuba kitaawo, ayinza okuba mukazi wo nga ye lubaalewo akujja ku Allah kyayagala naawe noonywera n'okita n'olabira ddala nti haramu, mukyala wange takyagala. Era wallahi twakola endagaano simuzaako mukazi wakubiri, wallahi haramu, naawe n'oharamisa ne mukazi wo n'azimba essabo lyo ne lizimba, olaba okoze kyabbeeyi. La'anna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yazize jana kumuddu yenna, Allah yazize jana kumuddu yenna avudde mu nsi nga agasse ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyakimba nkukonerako kale nti okutta omuntu obugenderevu oba okuyamba kwa musse, okutta omuntu mu bugenderevu oba okuyamba kw'oyo agenda okukola ki, agenda okutta mukazi attabba bayagala ebyenfuna n'alabayo abavubuka balese ne bamutta n'asigala mu maali ng'alya anywa alowooza biwedde, naye yeeyagala katono gyalage wa Allah wanene. Allah yagamba nti waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Muntu yenna atta omuntu bw'aba mukkiriza nga gwasse mukkiriza muta'ammidan ng'amusse mu bugenderevu
gundi abbye enkoko, gundi akuseka kasimu nemukuba nokwata buloka nojimusako, Allah bwamugerera nafa. Tutegeregana fajazauhu jahannam, empeera yo gwamusoba ayambye omaze okuyingirira omuliro oguyitibwa jahannam. Tutegeregana ate na kino mukimanye kyobusiraamu bwenkanya, mwe abavubuka abalina ebisimu byammwe bino ebinene mukita kibanja bye mutambuliza mbitadde emabega w'ebiwale byammwe oba bitambula okitadde onnagikusikako, tetumutemako mukono kubanga kyakusseeko kya bugagga, ekyo si kyekifo kyakyo. Wojengereza si kifo kyakyo, era teri mbukuumi. Tutegeregana teri mbukuumi, oyina essimu ssatu ozikutte mu ngalo bw'otyo okumba, eriyanoonya emutagiraba kuba oluyagikugjeko, bwe agitwala bwe tumukwata tumukubamu embooko zaffe kkumi amagenda. Tetumutemako mukono kubanga w'okwatidde ebisimu byo si kifo ekyekusifu ekiterekebwamu ekyobugagga. Tutegeregana okitutte okyengeza, gundi akusanze okutta obukadde butaano mu ngalo, olina w'olagaggula bintu bw'aba mugezi nakuba oli azikugjako n'azitwala. Tetumuvunaana bubbi, tuvunaana bulagajjavu bwo, netumukubamu empi kkumi genda, kubanga gw'oleetedde eno okukola ki? Nolwekyo oba otta omuntu ng'omusso ogenderedde, ekibonerezo ekyo muliro, ejjana eri haramu ku gwe, kyensembyayo kimu. Kansembyayo kino kimu kubanga kikulu nnyo, ekisembayo kikulu nnyo. Ekisooka nti emuddu yenna awangaalira ku haramu, ayu jasadin taina kweyayawula, wabula buli mubiri gwonna gwa mugagga, gwa musirikale, gwa mukulembeze, nabata oguwangaalira obulamu bwagwo guwangaalira ku haramu. Fannaaru awula, omuliro gwe gugusaana bwe buddo bwagwo. Kati ng'oddayo ng'onoonya ndyaki, tosiiba ku maduuka g'abantu bakuwandiika nti oli mukozi waawo, oli mukozi wa kudduka okwo, oba oli musharika ya dduuka eryo naawe mwokola, naye ajja ggula gw'omulamuza n'oyingira eri mukamaawo musajja mugambye abiri, n'oli n'akuyamba ku zambi lyo ku lisiiti n'awandiika kameka mu kifo ky'ekkumi n'eki nassaako abiri zine etaano gy'olidde gino, abatunda bulo, abatunda bazita ki babuloka, abamataka, abamapoloti, abemamotoka, muli haramu wamwe ne mulinde Allah. Wabusiraamu bukuvunaana amagoba gano gagobolodde mu ki, kikyo lwaki okiggyemu amagoba? Olaba bofiiriza abantu nga buli omu yalisobodde okwegulira poloti n'azimba, naye ekulema lwa wakusatu ono lako musajja agambe bukadde kinaana ika muwaataano kanjogere naye ndabe nga ddala yamugambye ameka, nga weefuula nannyini ng'oyingira mu zambi ery'obulimba. Nabbiri yavumirire nnyo ng'omusahaba Abdullah ibn Amru ibn al-As ambuuziza ti ya rasulallah ma amalu ahlu nnar, mulimu ki ogw'abantu b'omuli ogutwanguza okuguyingira? N'agamba nti alkadhibu kulimba, idha kadhaba alabdu, omuddu bw'alimba fajara, wa idha fajara kafara, wa idha kafara dakhala nnar.
ya potyo jimira ko iyo hamad ya ukakasa iyo yugera amazi mero kajoi mide ko jotunda iyo ujina kech kumi wakata nena njini moto kamugule na yena hawa oguzemu poloti oguzemu ama yumbo ozimbye mububi ania kwa doru kusokongela mwe bitano bobotu undalekera na njini mali kusambu kukirizo leto omuguzi omuwe na njini chi batu ule babiti nga gotorimu vamu bacho tunda sichi toinabwa nanyini era tosobola kudda bali no tunde takeryo oba poloti eyo olina kusasula nto mwade chapa atomala kudda erichi eri nanyini cho bacho dayonga chicho watunze chicho mubabu yo kutundote ko kubacho tunda ngo sobolo chiwa nyini cho bobatu sobolo chimua si chicho abafubuka abasajja abakulu mu abakadide mtunde ttaka envizi bameredde omwo lindo kulamula kwa Allah lindo kulamula kwa Allah mukadide abana bomwe balya mwe basomera mukazi wono ayambala jilibabu ennunji omwo otunda chicho china bukira chicho lamula besiwa siki kyo mtuwale erina nyini mune walu wakataka baka tundao walu poloti baji tundao yani ya Muhammad janku tuwale ne yo gana ne mubu ulira nyini yo okutu sango mazebei na jamu sajawa tuwajawa oro mtuwale erina nyini mtuwale la kusaini inga tozimbo mtima msaja mugami hata musiramu wati abasilamu Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba wama yu'minu wala yu'minu wala yu'minu billah illa wahum mushrikuna batono ukatulia mwewa za Allah siri yako mwewa za Allah iche sichikola sichang hila sichikola angako gobo ya karanga kutuare tontawi tontoyo msede poloti yeri wangamba kontiyo jituna tie poloti msede ajagala nga tontoyo batula babiri no muguzi nga tontoyo alamula sente ngo msede akiriza seka ukade utano mnagena uwelile ndia halal kubanga tontoyo simusaimanu sana ilaika maarufa fakafi uhu mtu wakole rechirunji muwe ya kantu lam tajidu ma tukafi'unahu nabwaba tampadde fad'ulahu bi khair musabira obulungi tutegeregana ekyo kikulu nnyo abasilamu mukiwangaliddemu omutawero mu mujjo kufirwa abalabaka abamaziga okumanya mbaka alaga obubi bwakyo takukkiriza kutunda kintu kyoguze n'okitundira w'okigulidde oja kuzimbya omutima ono agize eki akikuguzizza sajja teyategedde nti akatale kaali nnye agambye kumi omusajja zaawa nga kuwa kumi n'etaano ku abiri kireeta mpaka gajjawo ebintu bye twala eri ng'ono atunze tagira ki taliiwo ebyo mubisome mu busiraamu mwebiri mulebuke mu kubeera mu busiraamu mannya tutegeregana nolwekyo Allah subhanahu wa ta'ala omuddu afaanana bw'atyo yamufuula yamufuulira ejjana nga haramu gyali afaanana ng'omuddu ayogera ku musiraamu kyatali ntayoga omulaba mubbi nga bakatotontobi nga bamukuba emiggo naye nga Muhammad gwazze ki olowooza biwedde tontobi ayinza obutakutegeera naye Allah agize ki mulumiriza bannammwe nnyo obuyeekera gundi oyo muyeekera gundi oyo bwati bwolaba afunye ku sente oyo mubbi ole ebyenze ngambo zembaamu naye omanyanga nti bwolaba sheitaani ekuwundidde ekyo faharamun ejjana eri haramu kugwe Allah tagenda kugikuwa
wabarakallahu fikumu nawo mchara yenna sababa wontinzenta omkoye nta haula wala kote billah rajum sabet talaka obinza bwetalaka tebulimbu yinza abwo bulimbu yinza bwani rajyo jimusaba rajyo jimusaba ayyuma ma ayyum ayyum ra'atin omchara yenna au kama kaza sallam talabat asababa we okumuta min ghairi ba'sin nga taina songa nesimbu fal jannatu haramun alaiha ejana eri haramu kuye munase ndala yagama tagenda kuuliza kulusulwa jana rusulwa jana lugenda kubera wala nyona ye kweka ngabiriza sabe bawagireki wabaya galagowe yambulule twachi umusabanti intalaka nga Allah yakuwe kubo nti omwe yambula nogenda msajja bwagani intalaka na gasija kutalaka wadembe babu yinza batalaka buli mukono gwe subhanaka allahumma bihamdika shadu la ilaha illa anta astaghfiruka musanywe bakere yezamu na ye bwatu aga munsonywe barakallahu fikum. Wajah.